Hello, guys. Mugambam Chogram Bugamba Chicken Student Molibung. Let me hope everyone is fine. On Nakurali Bung and Akuba in Jogera called Lizard. Webaita Omunia Abantubanji Mumbuza Omuniogo, Wina Mugaso Chimbulam Bomuntu. Singo Munia Guvayon Yokuguaco, Guba Gutegezachi. Nyokola video nonga nyangua mulungi wange happy birthday to her banange kankola video nonga nyangua lwensonga tugenda mmikolo nyanga mugamba mtya balonji obulamu bugamba kikansubire nti muli bulungi onako lwalero ngenda kuba enjogera ku muntu agamba nti what is the use of a lizard? Omunyogo bayinza kukozesa batya omuntu okufuna emikisa abantu abasinga bagulabanga ekintu ekyentiisa but ekiba kintu kyantiisa first of all nti emini egyo tegimala gabeera wantu watali nsonga okitegeera bulungi ngenda kwogera ku muniogo singa omunya that lizard singa lizard ye yeva waggulu ku nnyumba n'ekugwako abasinga mukimanyi bulungi nti lizard eyo eba ekusumuludde ebizibu byonna byonna ebiba bikwambadde biba bikoze ki bikufuddeko omunyogo abantu bangi temimanyi ensonga lwaki omunyogo gubeera mu nnyumba omu omunyogo gubeera mu lizard yeeyo ebeera mu ebiseera ebisinga ebizze for protection nga waliwo ekigenda maaso mu bulamu bwo oba mu famire yo abantu abasinga we mulaba emini egyo mugikuba ne mugitta which is bad bw'okuba omunya n'ogutta mmanya nti mu famire omwo mulimu omuntu agenda okuvaamu bw'okuba omunya ogwo oba omunya ogwo singa guva waggulu ne gukugwako ne gufa omanya togenda kumalawo kabanga mu nsi oba nawe ogenda kufa kati nkuwa eddagala kwagamba nti nze bannange I've done each and everything naye nnemereddwa osanga omunya nga guli wali gufudde nga gufudde byagwo funa ewantu w'oguteeka gukale guteeke nga mazzi goonaaba gugenda kunaazaako buli kimu ebintu bingi ebinaazaako ebisiraani ebintu bingi ebinaazaako amalogo some of you don't know anything you there okitegeera bulungi bw'omala okunaaba amazzi g'omune like okute bensen otaddemu omuni ogwo nga mukalu that lizard nga mukalu bulungi making a sure nti olina okubeera mu n'ekikopo ky'amata milk cow amata g'ente saag'embuzi saag'endiga saagaki okitegeera bulungi saazigenda tugenda ku mikolo making a sure nti olina okubeerawo n'amata wali gwagenda okufuna omunya guno singa okusanga gufudde byagwo making a sure kwata omunya ogwo beera ng'oguteeka mu mazzi go naaba muganda wange niwo obadde ogenda kukola ki gwebyo biba bigenda kutambulira bulungi tewaliwo kiba kigenda kustopinga mu bulamu bwo tewaliwo kigenda kuyimirira mu bulamu bwo omunya ogwo gwa mikisa era abantu abagulaba ne mugukuba ne mugutta muba muleese ebizibu mu famire abantu abamu mulaba eminya ne mudduka ne mutya ne mukola mutya naye guba guzze nga guyina ensonga lwaki gukoze eki guzze tegerekese bulungi onaaba amazzi g'omunya bulungi bw'omala okuganaaba n'okala bulungi ng'ofuna amata nga weeyira amata ago bulungi bw'omala okugeeyira obulungi take like for 2 hours gumiikiriza amata gakukaleko bulungi ddayira mu bathroom onaabe muntu ogenda kowa kwekilinzinga tutambulira mu balabe si buli akusekera nti mukwano gwo si buli muntu akwata mu ngalo nti munnoowo muntu ajja kujja kwate mu ngalo akubuuzeeko naye ng'alina byakusize olina emikwano gijja kujja giseke nawe bakuleetera esente naye nga balina bye bakwambazza aba famire bennyini
Mwabagenda kumikolo ne mukola embaga, n'ova mu mbaga, n'okakkananga obufumbo obuganye, oba mufunye ebizibu. Bino by'ebintu byemu bye mulina okukola ovudde ku mikolo. Si buli muntu abadde ku mukolo gwe nti abadde akwagaliza. Okola ebintu byo bino n'osigala ng'olina emirembe mu famire yo. Obeere bulungi basweetheart, mbagala nnyo. Ayagala okubuuza ku kikwatagana about the result. Commenting, I'm going to be there. Nja kuba nkuddamu. Obeere bulungi, mbagala nnyo. Temwerabira ku subscribing, guys.